Katikiro wa Buganda, omukulu Charles Peter Mayiga, asinkanye His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi era ne boogera ku nsonga ezimu naddala ezigenda mu maaso wakati w'abeebitiibwa abava e Mmengo abayitiridde okulya enguzi era nga basize ekifaananyi ekibi ennyo eri Obwakabaka bwa Buganda. Kituno kijiridde ebigambo His Excellency byayogedde olunaku olw'ejjo nga eyakozenga omujjwa okuziika omutaka Daniel Roma eyatufa ku maaso ng'onono yatemula obutemuzi era nga mu nsisinkano eno His Excellency Delegated President of Uganda Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi ategeezezza Oweekitiibwa Katikkiro Charles Peter Mayiga nti ebintu byonna bikolebwa naye tumanye bulungi nti Buganda eyina ekifaananyi ekibi ekyagirekerwawo era ng'ekifaananyi kino tulowooza nti no kyava wabula kyava kuba abantu ab'enkwe abagamba nti beesiba nti baagala nnyo Buganda era bagamba nti Buganda bagyetaaga nnyo kumbe abamu baba beenoonyeza byabwe era bakitiza ne mukulu Yoweri Kaguta Museveni. Kino nno kyasitudde Oweekitiibwa Katikkiro Charles Peter Mayiga najja abeemu mu nsisinkano ey'enjawulo gyakuvaamu ne His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi n'okutereeza ebyo ebibadde bigenda maaso wakati wa His Excellency Deputy President of Uganda Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi omukulu Mathias Mpuga Nsamba. His Excellency Deputy President of Uganda Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi ensonga eyo omukulu Mathias Mpuga Nsamba agikwasiza ddala maanyi kubanga ye tajja kukolagana na nguzi olw'okuba nti Mathias Mpuga Nsamba yava Mmengo era abategeezezza nti ayagala nnyo Obwakabaka bwe naye Obwakabaka bujja kukolebwa nga tutambulidde ku bantu abayina ensa abayina amazima ate abaagala eggwanga lyabwe si kwagala bwagazi bwa Kabaka kubanga abaana bannayuganda be bali mu kuwambibwa be bali mu kubuzibwawo be bali mu kuttibwa. Tweyanziza nnyo His Excellency Deputy President of Uganda ate n'okusomesa kuno kw'osomeseza era n'ekifaananyi ekirungi ky'olaze eri eggwanga bannange wano ffenna we twagala wano ffenna we tusabirira okulaba nga tutereeza eggwanga era tusuubira kino His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi nkyali mukola tekiyamba ye yekka wabula kituyamba ng'eggwanga ate nga bannayuganda kubanga kituwa reflection nti enkya ne bukyanga His Excellency Deputy President of Uganda alayidde nga pulezidenti w'eggwanga enguzi ejja kuba efuuse lufuma mu ggwanga lyaffe naye bwe tubireka awo enguzi egenda kuba egenda mu maaso n'okwerigisiza mu ggwanga naye Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi wajikwatako ng'ekyali ntono era n'azimba ekibiina ekitaliimu obuli bwanguzi era yonna yenna alijja mu kibiina kyaffe aliba akimanyi bulungi nti eyo bw'obanga ogenze na missions za kulya nguzi totawaana. Kakati Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi y'ensonga gy'aliko era kyali mukolera ddala ffe tuli basiimu ate era tweyanziza His Excellency tusaba tutambulire wano tutereeze eggwanga Uganda eyawamu ye Uganda etambula era Uganda eyawamu bannayuganda gye batunuulidde tuli basiimu nnyo Mukama waffe. Yoka banange nukwe wedde kemugobye Mpuuga muwedde Bobi Wine wegobeka abantu bano bagenda kumalaka abantu Bobi Wine wejjeko bloga buno bugenda sanyawo ekibiina Bobi Wine okugoba Mpuuga ku bwa kamishona kigenda kusanyawo Nuupu mukwano mbadde mmanyi nti okusanawo kwa Nuupu kikukolera kubanga ebbanga lino lyonna obadde nga kaweefube wakulaba nga Nuupu esaanyizibwawo obadde nga kaweefube wakulaba nga Bobi Wine asaanyizibwawo omanyi ssente mmeka mukamawo Yoweri Kaguta Museveni gw'otembeeta zaateeka mu bbuuli lunaku sina buli lunaku wabula bbuuli ssaawa okulaba nga asaanyawo National Unity Platform ne His Excellency Bobi Wine kaakati Nuupu eri mu kwesaanyawo yokka kitegeeza ebeekuyambyeko kyewayagaliza embazzi kibuyaga asudde bwe kibanga bulijjo toyagala National Unity Platform ne His Excellency Bobi Wine kitegeeza obadde nga toyagala bibeewo kaakati Nuupu ekutta ekiso eri mu kwesaanyawo yokka gwe abadde ali mu lutabaalo ng'ogirumba owanise n'ebyokulwanyisa nti bigenda kusaanyawo Nuupu
Ofunye akasimu nga tonatuka na kutuka ntio wangi. Nupu joli mkugendo kusanya au. Ateli yesanyi zao yukanandi lozeza. Ntinsa wenu wali batte mu bikujjuko weekendi yonane wikija. Wali bisemu ngu wali mu bikujjuko. Wali saze sedume wente. Wali lesendo ngu wali guzevi okunywe vienja uli vya batamivu. Na batali batamivu. Ngu wali mkujia guza kakati ate sebo. Gweye food dazene solution yetasa nupu bulijojo uluanyi saa. Mukazi mujja ataina mwana mumaka. Nga bulijja nchocha newe nafuna olubuto yangamba. Nti ngenda kulu kusibira koto genda kuluzala. Ate kati yandete demumbu emenya nti wenaji sila ninyuako. Ngenda kusumuru kukabulunji nange elambe ele musiru. Nywe bwechibanga okugoba kwa Mpuga kugenda kusanyawo nupu. Nga nawo chike kasoli mutufu. Then itandika okukuba engalo. Sibe bisenso bibyemu kubanga chawayagalize mbazi chibu ya gasudde bulijja nwanyi sanvewo ate ya mpa magezi kunkuma ye chibina nze sirabanga ko mwempa magezi kunkuma ye nyama erembo bwe kuwanga magezi kunkuma ye nyama nti gitereke wano kitegeze elimu kukugamba nti giteke wenajirengerera amangu nsobola okujisika. Tojiteka waguru kuchibanyi kubanga nze sisobola kuwala mpa. Jiteke munsonda wenda sobola kwe sorosa. Nzijenjirie embuzi ruwa. Mwefa lwe manyibwa nanyini yo. Mwemusoke mwebu ze lwachi bino okuva lwe byabaddewo. Aba NRM mu bulijja abavuma His Excellency Bobi Wine. Bulijja abavuma bannankyuka kyuka. Bulijja abalaba video zaffe ne batandika okutulangira ebibye ebituliko. Ate kati bakyusizza olutambi bagamba. Bobi Wine okugoba Mpuga kigenda kusanyawo ekibiina. Era ne bamuwa amagezi nti bw'ataatwegobeeko. Tugenda kumugoba abantu. Mpuga wani bannangi. Mpuga wani kubanga. Nze sisobola kera kumacha nenda ba Museveni nga agobye nabanja. Nenda ba Museveni nga agobye oba anitamongi amujeko kadi oba speaker. Nenda ba Museveni nga agobye Moze Sali. Nenda nika Museveni okugoba Moze Sali. Okugoba nabanja. Obo okugoba Jessica Rupo. Chikenda sanya we chibina. Obo okugoba Moses Chigongo. Kuba deputy chairman Buganda region NRM. Chikenda sanya we chibina. Nze natandika dio kufuko omuwabuzi woyo gwempalana. Nga ate kyo nechiri mukukole wa mubudogo. Chisanya wo Museveni. Obe chibina che ngatenze ngamanti Museveni. Che chizibu change. Nechibina che NRM. Che chizibu change. Wawula nentu nuri na Museveni. Nga ali mukukole nsobi egendo kusanya wo NRM. Ate nezija muwama gezi inti wogo machigongo NRM. Wesanya obwe sana wesane okubanga. Nangi chuti chengkole lirabu lirunaku. Chakulabanga NRM. Esana umbuzi wefa. Lwemanyibwa nannyini yo kubanga akabonero bano okw'okuyomba kalaga kinene nnyo nti tuyina omuntu waabwe gwe twagobye abadde abazannyira ddiiru ez'omunda mbega wa Amerika baamukwatidde mu Russia.
Chovola wa Amerika yomba nyo. Nti omuntu oyo lwachimu mukose bwe muti na yenga bulijjo aspiring ila Amerika munda mu Russia. Eranga yasanya wa Amerika munda mu Russia. Muchitegedde baganda bange ne banyinaze. Kakati ndoza mutegedde ani na nyini Mpuga. Na ye OHT wa enyo right honorable Mathias Mpuga anti wagambyo yagala nnyo ku OHT wa kakati munnange. Katuchikuwe tukuweleko ne receipt. Zine nsonga za Uganda si za Buganda. Mulekera okoze sakadi ya Buganda okuyisa we bya mwe. Abye sente yomu womusoro nga yeri mbike mengo. Zine nsonga za Uganda si za Buganda. Abakara moja babungetera ku ngudo si Baganda. Abakara moja abafendera enjala si Baganda. Abeka sensa abattibwa mu 2016 si Baganda. Bannange bino ebintu biri beyond Buganda. Omanyi kibi nnyo kya nnaku nnyeera nti omuntu abbye miliyoni 5 ez'omuyi w'omusolo alabanga wa muzinzi nnyeera Ssaabasajja Kabaka amwagala nnyo okusinga bano abamukubira enduulu. Kale miliyoni 5 emmengo watwalako mmeka mu nkola ya luwalo lwange eyo gye weerimbika gy'oyagala okwekweka okuzannya ebyobufuzi bye eby'ekijjigga? Wabatwalirako mmeka mu nkola ya luwalo lwange? Gwe kyogamba nti ye gwe Muganda omutuufu akolagana n'abatemula abaana ba Buganda. Sigenda kulembera bantu batalina mpisa. Sigenda kukolagana n'abantu abavvoola Buganda. Gwe Muganda omutuufu akolagana n'abantu abatigumbula abaana ba Buganda. Abaana ba Buganda bameka be bagobye ku ttaka. Gwe Muganda omutuufu ssebo tulyoke tukuwaane. Abaana ba Buganda bamekesa weno abali mu ntaana gwo Muganda omutuufu tulyoke tukuwaane. Ababatadde mu ntaana be bakuwa obusiimo bakuwa bwaki? Ababagobye ku ttaka be bakuwa obusiimo bakuwa bwaki? Abatigumbudde abaana ba Buganda be bakuwa obusiimo bakuwa bwaki? Then ffe tujje tugambe nti ye gwe Muganda omutuufu. Omanyi bana abantu balina ekintu kyabwe kye bakwata ng'ekikwate. Kula amanyanga gonna duke mmengo wekweke. Bezomu yuwa msoro duke mmengo wekweke. Mukwano Ssaabasajja Kabaka wa kuwechitibwa nti owechitibwa. Era tuba tukusuubira okweyisanga owechitibwa. Sigenda kulembera bantu bayaye. Sigenda kulembera bantu abatalina mpisa. Bo waloja tewamanya nti tuli bayaye. Twakubirako ku simu nti jangu. Obagwa omubbi gwe mutuufu. Faba kubire nduru, feba yae. Hulinganga katiba na ababibo mchibuga. Ababibo mchibuga sewo gogwa biyeke bintu wa kuhita fala. Mbuyeye mugezi. Chovola wakakati Mpuga. Ye fulo mtu kilivwenyo. Fabali mkumune nyakonti munange chino chewako za chichamu. Era chaliba dechamu vunanzi wa wenenyezi gwanga. Ye feba afuda abachamu. Ate mame ya kole na kemengo. Ate mame uwe chitibwa. Mkwano tugeenda kuwango omuntu chitibwa achewa de. Ssaabasajja Kabaka yabawa ebitiibwa ng'alowooza muli baamu ensoba nga mukyalimu ku nsa. Ne Joyce Nabbosa Ssebuggwawo yali wa kitiibwa era ye yali deputy president wa FDC Buganda Region. Olwaleero ali luddawa. Nabbosa ali luddawa akola n'ani? Nayo weri Kaguta Museveni. So mwabakolagana n'abatigumbula abaana ba Buganda ne Uganda eyawamu. Sebo mwagala mwe mubere ba kitalo nyera muwebwe kitibwa era mulowooza nti mwe ba mugaso nnyo Ssaabasajja Kabaka abaagala nnyo okusinga abalwanyisa abatigumbula abaana ba Buganda. Baana ba Buganda bamekeyo Buganda gyoyogerako olunaku olwaleero ababungeeta bali ku nguudo tebakyalina wakwege kaluba. Kicyonjo yagenda n'abasenda ku ttaka lyabwe. Engumba z'abajjajjaffe tetukyamanyi na gye ziri. Abakulu baasenda ebijja byonna. Nokera ku machanga ebijja babisenze. Bisendebweko n'oweeka naye nga abisenze ayina erinnya eritafiitinga mu Buganda oba eritalina kika kyonna kye lirepresentinga mu Buganda ne n'ovaayo. Wakolagana n'ababatigumbula n'ababba ettaka n'abasenda ebijja n'oyagala okugamba gwe Ssaabasajja Kabaka gw'asinga okwagala. Ssaabasajja Kabaka asiiba tuteerawo n'ensiisira z'ebyobulamu nga Kabaka birthday run yajjanjaba abakyala fistula. Nga Kabaka birthday run yayambako ku baana abalina sickle cells. Kitegeeza Ssaabasajja Kabaka ayagala abaganda nga tuli balamu. Kakati gwe bw'ogenda n'olya sente z'oyo abatemula okwongera omukuumirawo atutemule
Olowozenti saba sajja kabaka anasi maggo kusinga abakubire ndulunti lwacho kulagana abatigumbula abana ba Buganda ndi wachitadde ku skero ya Buganda gwe lwacho kulagana abatigumbula abana ba Buganda kambuze chibuzo oli imamu mama fina zene mbugoze azene nsasi ze mu muziki timbu na yali sizaka ojikwata ojikwata chitegeza nti omusilamu obeddiini yonna eri opposite n'obusamize era tewali musamize gy'asobola kujja mu muzikiti oba mu kanisa nga teyeeyambudde mu majombo wegago oba nga tazze kusiramuka oba kulokoka era agamba nti engeri gyendi omugagga bajjajja bampadde nnyo ssente mbadde ndeese ekimu eky'ekkumi mbadde ndeese endobolo mbadde ndeese zaka then naawe imam n'ogikwata ate n'olaga nti gwe mutuufu ababbi ate be bayita abantu balamu abayaye osobola okumpa enjawulo wakati w'omuntu mulamu n'omuyaye abayaye be bakufudde loopu wali mu DP ng'oli mu n'abalala bangi gwe omanyi bwe tuba tulanga ebivu waliwo abayimbi be tutukulembeza nga Tadias Katumba waba n'akuba akalango ayina ba mentioninga ne wabaawo abatajja nnyo nsabe bwe tuteeka mu n'abalala bangi Mpuuga mu DP wali mu n'abalala bangi naye abayaayi bakufudde loopu abayaayi bakufudde kamishona nga ba gentleman bali mu bikufuula oba gwe mu kwagala otuziika otusaanyeewo ekibiina kyonna okiyiwe ekigo okisaanyeewo walowooza mbu okolagana n'abayaayi mbu era abayaayi babeera tebategera yes tuli bayaaye naye ekitufuula abayaayi kubanga tukolagana n'abayaayi betumanyi tebiseera ebisinga olina okwerimbika mu langi y'oyo gw'ogenda okugezaamu omuntu kaakati gwe bobolooza ntuli bayaayi ekyo twakyefuula okuba olw'okuba nti twategeera nti tudiringa n'abasajja bayaaye twakitegeera ntudiringa n'abasajja bayaaye ye gwe bwewamanya nti tuli bayaaye n'osalawo ove mu baamasuutibwa kubanga DP yammwe Mao yaliyo ng'asiba ettaayi n'emuleeba etanga olulimi lw'embwa ng'ayambala ekkooti yonna yonna n'erabira ng'omudebedo mwana wattu ng'asala bulungi enviiri tateekamu kimemeya n'akakuwo kano takateekamu lwaki mwamuddukako ate ne musalawo okujja mu bayaaye tewakimanyaako nti tuli bayaaye bakubuuza bya ssente oba olaba butalina mu by'emmengo sigenda kukolagana n'abantu oba sigenda kukulembera bantu abatyoboola Buganda abatyoboola Katikkiro abavuma Ssaabasajja Kabaka tute naffe ne twagala otukulembere otwerippyeko naawe otwegonnomese ekyo ky'okola bakiyita kwegonnomeka gwe atwerippyeko gwe atwesibyeko ffe tukugambye situkyayagala kutukulembera kubanga buli lw'otukulembera ng'otudde mutto gw'emmaaso tulaba otunnyika mu nnyanja ate nga twagala kusomoka otuvuga amafaaya ate otandika okwekaza mbu sigenda kukulembera bantu bayaayi sigenda kukulembera bantu bavuma Ssaabasajja Kabaka sigenda kukulembera bantu bavuma tute mpaayo omumuffe eyali avumye Ssaabasajja Kabaka gwe mpaayo omumuffe eyali avumye Ssaabasajja Kabaka owekitiibwa Katikkiro teri yali amuvumyeko wabula owekitiibwa Katikkiro ebiriwo ebigenda mu maaso olunaku olwaleero byebimuvuma gwate waali ewunyiza lwaki Ssaabasajja Kabaka asobola okugenda ewantu nga Katikkiro tategeddeko Ssaabasajja Kabaka mu bigambo bye yeye nnini n'akyeyogerera nti obwakabaka baabutuddiza naye tebaabutuweerako buyinza golowooza oyo ayina obuyinza obw'enkomeredde ye talina baasobola kulemeza mmenga awo bazannya ebyobufuzi byabwe ebisaanyaawo Uganda n'obwakabaka bwa Buganda mu linnya ow'ekitiibwa nga baaba tutega bakimanyi ow'ekitiibwa tagambwako bakimanyi ow'ekitiibwa tawabulwa bwe wabula kuwa ekitiibwa oba olabye Ssaabasajja Kabaka mukamwa Ssaabasajja yakyatula lunyi nti obuyinza baabutuddiza naye obuyinza obwatuddizibwa tebwaliko mutwe kati saagala weerimbike mu ow'ekitiibwa Katikkiro nze so amuvumera mu ow'ekitiibwa olowooze mu kigenda kukuyamba mubona ayogera boogera ku ow'ekitiibwa Katikkiro yaani atagambwako gwe ky'ogamba nti nkobazambo g'okusaanyizibwawo era tusirike gwe ky'ogamba nti bbanga w'okusaanawo era tusirike oyo Mpuuga ow'ekitiibwa ow'ekitiibwa Katikkiro ambulye baana be waabwe bameka abaafiira mu lutabaalo lwa leeta Museveni
Atenga faba ganda, olutabalo lwaleta Museveni ojja kwesanga nge yali main cause kuzzaawo bwakabaka bwa Buganda atubuulire abe wabwe bafiiramu bameka. Oba Baganda balungi mirimu babikulya. Nga nawe abakulembera bakugambako ku munyego gwe bayiga ne baguzza ne baguyimirizaawo. Bwe bakugambako baba bafuusi babi. Bafuuka abatalina mpisa. Oli n'agamba omuntu atuula kasimuke n'alowooza yes! Bwoba toyagala ntule kasimu kange gulawo ofisi yo. Wenjagala nzije nkuwabule ne nange wano we nsobola okusinzira. Okuwabula weewaawo nze sikozesa lulimi luvuma yadde oluvolo ekitiibwa Katikkiro. Naye ng'era waliwo ebigenda mu maaso ffenna bye tutunuulira nti ne Ssaabasajja Kabaka byamusina ky'ovoolaba. Tugamba nti we tuligwa waligwa ne gwe weebuuze lwaki ennaku zino Katikkiro si asooka okugwawo Ssaabasajja Kabaka ajja nekkatawo bwekkasi nga n'oweekitiibwa Katikkiro tategeddeeko oyo gw'otujuliriza. Oyo gw'otujuliriza. Oyo gw'otujuliriza. Twerabira abeekase Ssaabattibwa olw'okuba oweekitiibwa Katikkiro. Twerabira abaana b'ekkaramojja abaffe enjala olw'okuba oweekitiibwa Katikkiro. Twerabye abasoga abalima ebikajjo nga mu buli maka. Mulimu omusoga nebegabaga mwavu gatya buli maka mulimu omusoga naye ng'omusoga ttani y'ebikajjo bagimuwaamu emitwalo mukaaga. Kyokka ebatuuka okumuddiza sukaali buli kiro bagimuguza 14. Ye bw'aba abaguza kiro y'ebikajjo bagimuwaamu ojja kwesanga nnusu ttaano nnusu 10 naye ng'ebatuuka okumuddiza sukaali bamumuweera ku nnusu 14. Yo musoga tetumutunulia tutunulira gwo omuganda ow'ekitali nnyo. Mumutu ogeza nako nti Abaganda beegulumizira kituufu. Mu Abaganda abawagike bakyemeza mwegulumiza nnyo bannange mukozesezza obye ekigambo ow'ekitiibwa. Batuuka okugambako nti munnange wano ate nga wakoze bubi mukulu munna. Sigenda kukolagana n'abantu bavuma bwakabaka bwa Buganda. Eyo sympathy card gasia bulolo. Todda nga muna kubireta kubate Ssaabasajja Kabaka asinga kunyigira mwe abakolagana n'abasaba na ba Buganda mwe mulowooza nti Buganda ki? Mwe mulowooza nti Buganda nsalo zayo Buganda ttaka lyaleetebwa baani? Fitwatandika n'amasazaga Kyaddondo ne Busujju Baganda be balwana ne bagaziya kakati awatali Muganda tewabeerawo Buganda. So nno n'olwekyo bw'obanga oyogera omulundi omulala osengejje. Otherwise, nebino bimuza mu small group of family bannange situgenda kukiriza small group of family okututegerera nyanzirwa kisi Europe. Nyanzirwa kisi deputy wa His Excellency Bobi Wine mu Buganda. Lwaki gwe? Lwaki gwe deputy president mu Buganda? N'olwekyo Muganda wange. Izo kadi zozanya za kibogwe. Za mwana mujjana nnyina buli jali emmere bulungi nakuta. Nero bamunenyezzaako ku nsobi ye natandika okukuba emimiro. Olw'okuba maama tebanzaala wane. Olw'okuba ndi mwana kyemizaale. Olw'okuba ndi mwana mujjana nnyina ezo kaadi ezi za sympathy. No. No. Tebigenda kukola baba. Small group of family. Tegenda kukola bweti. Small group of family. Family yawa. Goloza Bobi Wine ya Masaka taina oba nganda. Goloza ya Masaka tewali uombo ge budu. Goloza taina kwa ya sobala kuwa kadije ya wakwe. Goloza wali wa chitalo nyonga kwa goloza. Katiyo didofu nyifu nyobufu kamba ya Masaka bika la kasiza. Tugende kwa mkaluru kwe. Gola weche chitegeza Masaka. Kumundua kwa lakane Museveni. Tugende kwa mkaluru kwe Masaka au. Olabe munnamasaka bwe yakoowa Museveni oba bwe yakoowa omuntu akolagana ne Museveni. Wewe mpola mpola speed control ogenda kutomera. Ate CBS tosalanga gwakawalanga towuliriza gwakalenza gwakawala mwamaze okuwuliriza mulete kuwayisa mufumbira tuwulirine ku gwakalenza ku CBS. Webale nnyo mukwano gwaffe muganda waffe omukulu yeekolera itungwa n'okusomesa okwo okw'enjawulo ate kw'osomesezza olunaku olwaleero
tukusimye nnyo, tukusimye ddala, era nga tusuubira nti okusomesa kuno si kwa just bu just, wabula kulinamu ebyokuyiga bingi, era kuwa reflection ennungi naddala eri eggwanga lyaffe ne bye tuyitamu nga Bannayuganda. Bingi bingi bituukawo naye tetumanyi lwaki biba bituukawo. Ebimu bijja nga biyidde ku nsonga, ebirala ne bijja nga biri back stage. Naye nga mewande one time tugamba nti amazima engeje geteekweka, era amazima galivaayo ne geekeekula eyo gye geekwese. Era Bannayuganda ne bategeera, ensi yonna neemanya, Luganda yonna neetegeera, era netukkiriziganya nti ddala geegano ge gali amazima amatuufu ge twalina otambulirako ate ne tutereeza eggwanga. Tusiimye nnyo, tusiimidde ddala, mwebale nnyo mwenna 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 abakwataganira awamu okulaba nga tutereeza eggwanga. Era tusuubira tulina ekituufu kye tulina okukola tutereeze ate eggwanga. Ku lwa Uganda yaffe n'eggwanga, tumanyi nti ddala ddala tugendera ddala okufuna amazima agasinga kwe tugenda otambuliza emiramu emirungi egy'eggwanga n'eggwanga lyaffe okutambulira wamu. Era nga tuli basiimu nnyo ku lwa eggwanga lino Uganda eritambula nga ligenda maaso, era tukkiriza ne tusuubira nti tujjafuna eky'enjawulo.